mutwale omukyalo ono mukooti abasawo b'ekinansi bave ku katimba kubanga bukyaluwanga lwa mini teri yali akoze likodi kuwabira maama fiina naye maama fiina nakusuubiza lwe nali ku lusozi walusi ne nkugamba nti bw'onoddamu ompita mutabaniwo nanti nakuva mu byenda nja kukusokoolamu ebyenda kati ntandise okusokoolamu ebyenda mbyanike mu bantu ekyo bwe kityo bwe kigenda okubeera nyongera okusuubiza bannayuganda okubategeeza nti entalo zibaddewo musawo bw'ekinansi naye abadde azireetamu ye mukyalo oyo wabula kati tumaze okumukwata mavumbavumba abasawo b'ekinansi mwena gye muli mwekuŋŋaanye twegobeko omukazi omufere omukazi omubbi bagenda ne bagamba nti maama fiina akolawa kubanga ne bwonoonya edduuka lya gomesi lyayogerako talirina ne bwonoonya ekizimbe mu kampala takirina ne bwonoonya takisi gyayogerako takirina maama fiina mwavu ntwala omukisa guno kutegeeza nti abantu b'owalampa tuli ngoma nene ne bw'oba tongasseeko kulanama maama fiina akusinga ssente ekyo kimanyikiddwa mu likodi toyina kyoyina kale wadde olowooza nti n'oli mugagga katulabe obugagga bwo n'amateeka gye bugenda okubukomya kale ne basabo ne banyabo abasawo b'ekinansi mwena mu ggwanga twongera okubategeeza nti gye muli mubeere bagumu eyakwata ku mukyala pengepenge yeesobola kubanga ffe twasamira ate tugoberera amateeka nga bwe galina okubeera era basebo ne bannyabo nnyongera okubategeeza nti olunaku olw'enkya ewasenga kulannama ekigo mwenna abasawo b'ekinansi abakkiririza mutuli bumu mu buwangwa n'ennono mwenna tubayita ekigo tubabuulire kiki ekyokukola sitwagala kutabangula buwangwa bwaffe obuwangwa bwaffe bwe bunaatabanguka owatali buwangwa tewali kintu kyonna kisobola genda muki mu maaso n'ebigambo ebyo yenze ejjumba lwaligaweza ebyo bye byayisiza press conference bagamba maama fiina yatutte olusozi maama fiina yagenze yatutte ofiisi ya senga kulannama ate maama fiina yaswe kati ekinyusa ekitawanya abasawo b'ekinansi mu uganda bamuyita maama fiina kyekinyusa ekiki ekinene bano bonna balumira mayengo bakapompa butimuli babadde beekwata kuli ne basobola okufeera n'okwonoona eggwanga lino naye buli kye mubadde mukola tujja kukyanika ate tujja kufaafaagana ne maama fiina mpaka nga tukyali mulamu kwasiza ekyennyongera okwebaza nebaza bannamawulire ba uganda kubanga ekibakwatako kwe kulaga ekiri mu ggwanga bannamawulire temulina musango kubanga ekyo kye muba mulaga kyekiba kiri muki mu ggwanga naye kye mbasaba timwekubiira mulina ekigambo bannamawulire kye mukozesa maama fiina agaba ssente senga kulannama tagaba ssente lino eggwanga lyammwe eno ensi yammwe timugitunda nti abafere bagenda kujja nga babawa ssente basaanyewo abantu tukimanyi nti abafere be basinga okuba nessente naye nammwe mubalansinga ebooti nga bwe mukoze olwaleero senga kulannama bwe omusanga akuwaddeyo emitwalo 10 yes ffe ssente ezaffe za bajeti tuzijja mu bibira tuzijja mu nnimiro tuzijja mu birala ffe situfera bantu titubba bantu nga maama fiina nti bw'amala okubba ne muteekawo ogenda okulaba ki ng'ebizibu bizze kale ekyo ekibagambisa bannamawulire maama fiina agaba ssente senga tagaba ssente bassebo ne bannyabo ekyo si kituufu tuzimbe eggwanga lyaffe tuzimbe obuwangwa bwaffe mu nnono mu wuzi ne mu lukoba tusaba bannamawulire taata mubalansi ng'ebooti bannamawulire mubadde mulina ekigambo kye mukozesa senga kulannama ayagala bukedde ttivvi ffe tatutwala nga nsonga ereediyo endala ttivvi endala azigoba senga kulannama abadde mukozi wa bukedde ttivvi ng'era kasitoma waayo ng'era alinayo puloguraamu muziraba ng'omukozi waayo naye bassebo ne bannyabo senga kulannama okuva lwe yafuuka pulezidenti jeno bannamawulire ekibadde kibanyiiza kati mwenna muli bassenga kulannama kubanga mukulembeze wa ggwanga era ensonga eyo mbabuulira bannamawulire abantudde maaso eyo tugenda girongoosa senga kulannama wammwe nammwe mubeere waffe tiwakyali abaggalira era bannamawulire bwe tunaava mu intaviyu nja kubawa essimu yange atasobodde kukwataganya senga kulannama kwataganya nze tebiyinza kunnema kubanga ono bwe tubeera
Sicha echo mami kari yogera kiria. Twera zatu yanze. Mama ange sali balaba na manya. Ulandama aligawe sajumba. Nze president jina wabasawo bekinansi mwe bale kujja. Ekyaba kuyisiza wano olwaleero ebigambo bibadde bingi mu bwanga. Saga nnyo kulabikira nnyo mu kamera. Kika kubanga nitwako ntalufi. Ekintu kya office kyatinkudde abantu bangi ne batuukogamba nti Maama Fina bamuwadde obwa Pulezidenti General. Ekyo si kituufu. Naye omusango nategedde gusunga nze. Era ensobi eyo tegenda kuddayo kubeerawo olulala. Olw'ensonga nti bwe mba nnyimiriza omukozi abadde ow'ekibiina kyange siyita bannamawulire kubannyonnyola. Kati ngenda kuyitanga bannamawulire mbabuulire ensobi z'abakozi bange era mbagambe nti ono abadde akola kino na kino kati tumuwubuzza. So ajja gendanga okuvaayo okulaga nti yasaze busazi ddiiro nga bannamawulire bamanyi ekituufu. Omwami Kapompo y'abadde omwogezi wange. Ekyo kimanyiddwa mu ggwanga. Naye nze mpulira eŋŋambo nti awandiikira pulezidenti w'eggwanga yamuwandiikira ebbaluwa n'amugamba ye chairperson w'atuli bumu. Ekyo ekintu nno nga nkikwakanya. Which is kye nasanze nga kituufu twakinoonyerezaako tetukisanga nga kituufu. Yawandiika ebbaluwa eno nga 7/6/2019 ne yeeyita chairperson w'atuli bumu. Ndowooza ebbaluwa mugiraba bulungi. Esayidi eno n'addira mukyala we Naalongo bali kanda kwasira. Baidha wafumba mali abiri, kubafumbe wa Saalongo, naafumba ne wakapomba. Naamuteyako nti Secretary General w'ekibiina. Ne bagisindika ewa President Museveni. Nsonga nze President w'ekibiina kino. Naalongo bali kanda kwasira. Yayimiridde ku bannamawulire. N'abagamba nti ennyumba eriyiye. Kituufu teyabalimbye, ennyumba eyo era tewali wagimuggyeeko. Naye otwali tunoonya office mu Kampala, Naalongo yangamba maama, nina omuzigo gwange lumwemu. Ebusege wali ku Northern, mbadde nsaba we tuba tutuuza office. Ompe ku kasente, nina omusango, nina omuntu gwe nnayimirira mu kkooti n'omwami wange Saalongo. Nadduka mu ggwanga, tugenda tusiba. Njagala kasente, tutandikirawo engeri gye tukyali bapya. Mpola mpola paka wetunafuna mtisindo wakati. Yambalira $1,000,000, emyaka ebiri, n'embala sente $1,000,000 n'enzimuwa nga nsasula akazimbi kaako. Erumu eryemu yokka bw'eti. N'enkwata $3,800,000 n'embawa ye ne Kapompo kuba mbadde mbesiga nnyo era omukyalo omwamuka nga yimitono wange kuba mbadde mwagalira ddala. Ku mutima gwange nno ne bagenda ekibuye ne bagula fanicha, ne bagula kompyuta, ne bagula buli kintu kyonna. Wabula ekyammalamu amaanyi ku lunaku, bangamba nti babasanze bagula fanicha nga balina Lumira Mayengo. Ate Lumira Mayengo nga nalinda akamala okumugoba mu kibiina, kuba be bamu abannumbira ddala era bye bibiina ebimu ebyanneegattako. Naye Lumira Mayengo yampisa bubi nnyo ku mbeera gye nalimu n'akalondebwa ndi mupya mu kintu naye nga njuusa. Ekyo kyampisa bubi, Kapompo yakinnyonnyola n'angamba ffe twagadde mweragirako nti otuwadde sente nnyingi tugenze okugula bintu bya office. Era mu kumulumya ne tumuwaayo 300,000. Bw'atyo bwe yannyonnyola. Naye nasigala ninamu effumo ku kintu ekyo. Omuntu gwe twayawukanye naye ate okumusanga nabo ne ndaba nga waliwo olukwe. Kye nnatuuse okutegeera nti Kapompo yagamba nti ffeeno kuba Lumira Mayengo yali amuyita baveeyene ewange bombi. Nga bwe yangobye nga twagenda ffenna naawe jangungobeye. Kapompo n'amugamba ngenda kujjangayo ssente nze ngenda kutundanga ebiwandiiko which is yakituukiriza. Abonyaabonyeza abasawo bange ab'ekinnansi ne boodi yonziina buli kimu kyonna kirina abasawo badde bandajjanira. Nga yabagamba ne bw'oba oyagala otya totukiyese nga kulandama nga tosoose kuyita mu nsi. Satifikeeti abadde azitunda nga taleeta ssente. Mu kibiina. Yeefudde Secretary General, yeefudde Speaker, yeefudde omwogezi, buli kimu nga yabigatta byonna nga yabiddukanya. Ng'agenda agamba abakulembeze bange, ng'abagamba mwesenga tabaagala. Bw'alaba gwe ntandise okusembeza,
ngamugamba gwe senga takwagala yagambye okola booti ne booti ngamusembezaayo abadde atunda ebifo n'andetera abasawo abatalina abatuufu abataasamira ng'atunda ekifo kuwa ekifo kyonna ku kakiiko kaffe ng'akitunda miliyoni bbiri which is ng'ate abamu tekituukirira abantu babadde batandise okukubagana bubi nnyo ne bambuulira ebintu bingi waliwo abalenzi awe nateete baamuwa 2,200 buli muntu nga bagula ID ne certificate kyokka nga certificate yaffe ya 5,000 gyokka nga tetukuweerako ne ID naye abadde abajjako ssente nnyingi ate n'ebiwandiiko byennyini n'atabibawo oyo abadde Badru Kapompo bwatyo bw'abadde atambuza ekibiina so ng'abadde mukono gwange gwa ddyo Saba Kabona yamuyita n'amutuuza n'amunyonyola yamuyita mukono ewaffe ewaka mu kibooza n'amugamba Badru ekintu ky'okola kino sikikozi omukulembeze teyeeyisa bw'ati omukulembeze taayikola bw'ati omukulembeze takola bw'ati yatandika kuwala na Saba Kabona n'amugamba ekisooka ng'oli wanzikiriza ya buwangwa na nono ate nze ndi Musiraamu n'amubuuza ate ebyo bikwataganira wa awo wennyini we yajjira ddala olutalo ne tutandika okumuketta paka ne tumuggyako ebiwandiiko bino byonna byabadde akozesa okutrikinga mupulezidenti w'eggwanga ng'amulaga nti ate ye pulezidenti general ne tumukwata twamuyita ne tumutuuza ne tumugamba olwaleero tukukunkumukono mu kibya tugenda kunoonya omusajja embagubagu agenda okudda mu kifo kyo era ekifo ekyo twamala dokisi tukironderamu omuntu Kabona Basiri era kati yadda mu kifo kya Kapompo